Minister w'oludda oluvuganya government w'ensonga z'ebweru era nga imbaka akiikirira kya Dondo East mu Parliament Muwadda Nkunyngi ajunguludde alipoota yafulumiziddwa gavumenti ku Bannayuganda abali mu nsi ez'ebweru naddala abali mu makomera agensi ya United Arab Emirates ategeezezza nti omuwendo gavumenti gwe yawadde mutono nnyo. Onakulekulo minister avunanyizibwa ku kikula ky'abantu Betty Yamongi yategeezezza bannamawulire ng'asinziira ku Media Center mu Kampala nti Bannayuganda abaggalirwa mu kkomera lya Al Awil mu UAE bali 45 bokka. Omubaka Muwadda Nkunyngi kyagambye nti kitono nnyo era omuwendo guno mutono nnyo. Mu lukungaano lw'abannamawulire lwatuuzizza ku Paalamenti mu Kampala, Muwadda Nkunyngi agambye nti mu bugenyi bwe yaliko mu ggwanga mawanga ga Buwalabu okuva ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi oguwedde ogw'omunaana okutuuka nga biri mu lumu omwezi ogwo, yakizuula nti Bannayuganda abasukka mu 2000 be basibirwa mu kkomera lya Al Awil ery'eggwanga eryo era nga bano bali wakati mu kusoberwa oluvannyuma lw'obutaba na biwandiiko ebibasobozesa okutambula okudda kuno. Muwadda Nkunyngi era agambye nti newankubadde gavumenti yasuubizza okuzza Bannayuganda bano ku butaka, tasuubira nti kino banaakiteeka mu nkola. Bano abatalina biwandiiko babayambe babakolerewe paka nga mulabye Bannayuganda ababoogerwako ye bayogerako ng'abatadde ku kisaawo entebe nti bakomyewo temubikkiriza kubanga eyo programu teriiyo. Ekyokubiri, gavumenti we ziba zicommunicate nga bakozesa diplomatic notices, verbal overwritten note, ekiwandiika ekitongole kisira ku embassy zaffe nekigukira mu minisitule ya foreign affairs nekiroka kigenda mu minisitule ekiba kiragiraga. Njagala minisita wajje nga tulage obubaka obuva ku gavumenti eyo ku nsonga eyo aleme kuteeka njwanjwa ku bulamu bw'Abannayuganda abaana abatakyalirangako. Nze mbalaze nakyalayo byembabulya byebiri kugula tebasobola gamba nti balinya taxi kameme bakomewo byetaaga nnyonyi. Eggwanga erya Kenya n'eggwanga erya Ghana bo bategeeza nti bakimya abantu baabwe. Uganda erina ennyonyi tebavuddeyo gamba nti babakime oba bayamba okudda. Muwadda Nkunyngi agambye nti Bannayuganda bangi bali ku nguudo mu nsi za Buwalabu tebalina mirimu, tebalina bujjanjabi n'ekyokulya kibula, ng'abasinga obungi ebiwandiika ebyogerako abaali bakama baabwe babiwawambako. Muwadda agambye nti ayagala minisitule y'ekikula ky'abantu ne minisitule y'ensonga z'ebweru bayambeko abaana bano okudda ku butaka nga bakyali balamu n'okukola ku nsimbi ezinaabatambuza. Bano abatalina biwandiiko babayambe babakolerewe babagireko requirement y'okusasula babawe travel document nabo basobole okubanga babera babalibwanga Bannayuganda. Nti utaoneka obulamu bwabali Bannayuganda abaana nabaleka abasinga banyaniriza bakaaba bansibula bakaaba kubanga nasanga maziga merere mukomera gwe imagine ngolinde wabanga yava mukyalo mu Uganda naba stranded mu kibuga aine bali abatalina passport bayambiweko okufuna ebiwandiiko bakomezebwewo. Ekyokusatu, twagala endagaano ya Uganda ne UAE ku mpalisikana y'abakozi etekebwe mu lwatu. Abatuuze b'okukyalo Budde ekiyonsa mu disitulikiti y'e Butambala basse omusajja ateeberezebwa okuba omubbi w'ebisolo. Omusasi waffe Patrick Serugo. Bino bibaddewo ababbi be bazinze ebyalo mu kitundu eky'e Budde Butambala ne bayimbula ente z'abatuuze, kyokka embwa bwe ziboggodde abatuuze ne bakola omuyiggo era bwe bagobye ebigere by'ente bibatuusizza okumpi n'ekitooga ekyawula Budde ku ggombala y'e Kamengo okumpi n'oluguudo oluva e Kampala okudda e Masaka. Nga mu kifo ekyo basanzewo abasajja basatu nga bali mu kubaaga nte, babiri badduse ne bafunzaako omu gwe bakubye okutuusa lwe bamusse. Omusajja attiddwa aganye okwogera amannya ge, kyokka aliko banne baalonkomye nti bwe bakolagana mu bubbi bw'ebisolo. N'agattako nti ennyama enzibe bagiguza abakinjaaja ab'ekyengera ab'omu katale ak'e Busega n'ab'ekibuye mu Kampala. Abatuuze mu kifo ekyo basanzewo essaati gye bateeberezza okuba ey'omu ku batuuze Saidi Muwonge gwe bamaze ebbanga nga beekengera okwenyigira mu bubbi bw'ebisolo era bamulumbye, kyokka abakulembeze b'ekitundu bataasizza omusajja oyo obutattibwa. Ssentebe w'eggombala y'e Budde Butambala Mwagalanyi Ali nga y'omu ku badduukiridde enduulu ategeeza CBS nti obubbi bw'ebisolo bweyongedde mu byalo by'eggombolo y'e Budde nti era abatuuze abamu kati basula n'ebisolo byabwe mu nju ate abamu beetamiddwa ne babitunda, kyokka n'avumirira ekikolwa eky'okutwalira amateeka mu ngalo. Obumenyi bw'amateeka mu kitundu kyaffe kino bubadde obw'ekika ekirala si bungi nnyo, naye obw'obubbi bw'ebisolo buyitiridde kubanga abantu batuuse kussa ebisolo n'ebisolo mu mayumba gaabwe. Abalala ababadde nabyo nga emitima minafu babitunze baleme okubifiirwa mu bubbi.
kubanga muwiki emwe tubiranga tugenze nga abantu batubyeke ensolo bya ssente ezisoba mu nnya embuzi ezisoba mu abiri nga bazisala bazitwala butwazi obumenyi bw'amateeka obw'ebiddiwa ebisolo buyitiriza mu kitundu kyaffe era nga tumanyi kyakuzaako naye tugenda kwekunga ng'abatuuze tulabe nga tubaako kye tukola oba olyawo tukuume ng'ekiro ebisolo byaffe naye obumenyi bw'amateeka bw'obadde buyitiridde nnyo. Kwa CBS nze Patrick Serugo. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange. Okujingirira ensimbi musango nga munnamateeka Hamza Sekideebwa annyonnyola. Muzimu ku ssente ezimanyiddwa era ezatongozebwa Bank of Uganda okubeera nti zikozesebwa ze ssente ez'ebinusu oba ez'ebyuma ezimanyikiddwa nga coins. Wabula singa omuntu yenna asiŋŋaanibwa ng'agezaako okujingajinga ebyuma oba okubitetenkanya asobole okukolamu ebinusu oba ekyefaananiriza ebinusu ebyo ebikkirizibwa ebya Bank of Uganda mu kubikola oba okubisiigako langi eya silver oba gold oba endala yonna, abeera azizza omusango gwa naggomola. Era singa akwatibwa n'asimbibwa mu mbuga z'amateeka asobola okuvunaanibwa, era singa gumukka muvi ekibonerezo ekisembayo ky'asobola okufuna kwe kusibwa ebbanga ly'obulamu bwe bwonna kyoba kye tuyita imprisonment for life. Poliisi eyigange ekutte omusawo w'ekinnansi Habina Ayubo w'ennawandala Kiguru mu disitulikiti eyigange agiyambeko mu kunoonyereza ku nfa y'omulwadde eyafiiridde mu ssabo lye. Omwogezi wa poliisi mu kitundu ekyabusoka East Diana Nandawula agambye nti Namaganda Irene yafudde nga weza emyaka egy'obukulu 20 yafiiridde mu ssabo lya Habina ennawandala. Nandawula ategeezezza nti Habina mu kiseera kino akumirwa ku poliisi y'eyigange. Kinnansi yayitibwa Habina Ayubu ng'akwatiddwa ku bigambibwa nti omuwala ow'emyaka 20 yayitibwa Namaganda Irene be afiiridde mu ssabo lye mwajjanjabira. Omuwala ono agambibwa okuba nti yaggibwa mu bitundu by'e Malongo mu disitulikiti ey'e Mayuge nga mulwadde era ne bamuleka mu mikono gy'omusawo ono okusobola omujjanjaba. Wabula ku makya ga leero kitegeezeddwa nti omuwala ono yeefumise ekisolo ekimuttiddewo era omusajja ono akwatiddwa abeeko by'annyonnyola ku ngeri omuwala ono gy'atuukidde okufiira mu mikono gye. Omulambo gw'omuwala ono gujjiddwayo ne gutwalibwa mu ggwanika ly'eddwaliro ly'eyiganga okwekebejjebwa era omusajja ono akomerwa wano ku poliisi yaffe ey'eyiganga okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Ssentebe w'eggombolola y'ebukulula mu disitulikiti y'e Kalungu Bazadde Kaweesa alaajanidde gavumenti eggulewo emyalo mu ggombolola eno ejaggalwa agamba nti eggombolola eno tekyalina nsimbi zikola mirimu. Ggombolola eno erina emyalo ebiri okuli Bulingo ne Kalangala kyokka nga mu kiseera kino jaggalwa era Bazadde Kaweesa agamba nti emyalo gino gye gimu ku bibadde biyiikiriza eggombolola eno era nga bagiggyamu emisolo egiyambye eggombolola okukola emirimu kyokka nti okuva lwe jaggalwa eggombolola eri mu kattu akebbula ly'ensimbi ezikola emirimu nga n'abavubi bangi tebakyalina mirimu egiyinza okubayamba okuyingiza ensimbi. Tusaba busabi bakama baffe bekikwata kuba tuyambe emyalo egyo giggulwewo kubanga ng'eggombolola twali tufunamu akasente akasobola okuyimirizaawo eggombolola ate nga n'emyalo egyo gyaliko abantu abayitirivu bo wasanga omwalo nga gumu nga Kalangala nga guliko abantu abawera 12 naye kati natuuseeyo abantu tebalina toyireti we basobola kweyamba tebalina kyakulya kugamba n'otunuulira nga mudufu embeera gye balimu ate tebalina gye badda kubanga batunda gye bali babeera bagende ku mwalo basobole okukola naye ate ku mwalo bagobeddwa n'olaba nti embeera gye balimu abantu baffe ku si nnungi. Wetusabira bekikwatako mutuyambe emyalo gyaffe tubabe nga giddamu okukola abantu baffe basobole okuba obulungi. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi tangawizi ne vanira wanywe dekacayi ka modernity akawomu gasange mu maduuka ne supermarket zonna. Modernity your best choice nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu mmogo era gyeyune okuva mu yuvrage Ebanda. Nga klabu za ligi ya binywera ya Uganda Premier zeteekera sizoni ejja ya 2022-2023 klabu ya Vipers erangiridde omuzannyi Milton Kalisa nga kapiteni omujjo wa klabu eno nga ddambigira ebyahaliirirwaliwa. Milton Kalisa wa kapiteni wa klabu eno yabufunye omulundi gw'okusokedde ddala nga gwaddidde mu bigere haliirirwaliwa abadde yabufuna mwaka 2018. Abala abaddeko kuba kapiteni wa klabu eno yetadde Urwanga, Nicholas Wadada ne Faruk Mia.
Milton Kalisa kubukuru buna agenda kumyukibwa Siraje Sentamu ne Ashraf Mandela nga season yewedde hali didwali wa Paul Wheeler ne Siraje Sentamu byabadde ba kapiteni ba timu eno. Mu kiseera kino Vipers bataka mu nsi ya Congo Brazzaville gye bagenze okuzannya ne Congo ne club ya Olympic Real de Bangui ya Central African Republic mu mpaka za CAF Champions League omutendera ogw'okusunsula mu ogwa preliminary. Season yeja ya Uganda Premier Vipers egenda kugulawo ne club ya Bright Stars mu kisawe kya St Mary's ekitende ng'ennaku z'omwezi asatu omwezi guno. Vipers bibanata megwa abasizoni ewedde era bawangula ekikopo nga basinga KCCA yakwata ekifo ekyokubiri bagisinga obubonero 18. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Obwakabaka bwa Buganda bukungubagidde abadde n'abakyala wa Bungereza Queen Elizabeth II yavudde mu bulamu bw'ensene ekire kya keseza leero ku myaka egy'obukulu 96 ku myaka egy'obukulu 96. Minista w'oludda oluvuganya gavumenti era avunaanyizibwa ku nsonga ez'ebweru w'eggwanga ku ludda oluvuganya gavumenti ngaye mbaka akiikirira kya Dondo East mu Paalamenti Muwadda Nkunyngi ajungulula alipoota eyafulumiziddwa gavumenti ku Bannayuganda abali mu makomera mu nsi ya United Arab Emirates ategeezezza nti omuwendo gw'abantu 45 gavumenti gwe yalangiridde nti gwe guli mu komera erya Al Awil mu nsi ya United Arab Emirates mutono nga yagamba nti omuwendo gw'abantu okusinziira kunoonyereza kwe yakola abali mu komera eryo Bannayuganda Uganda basoka mu 12. Abatuuze ku byalo ku kyalo budde ne kiyonsa mu district ye Butambala abasitwa omusajja ateberezebwawo okuba omubbiwe ebisolo. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasi Nsubuga agunde gundo omuteregga.